kitamu. Neda kisinzira enkula y'abantu. Gwenza okubo ina kaweke nganze nyina munyerere. Kale munange. Mune jendi. Mune nga jendi nkubere yo nenkulengera. Ninga banango banakola ki? Ah, tenga wachiri. Ninga mune sina kye nakola niwo ba. Nga nange nnonya chempa abantu sikira. Mune nga tene biri waluwere biriwo musito wa muziki wanga abera otafa. Maifa tukuba nyumba ezibira. Ati katwa buzibu namwe mtu tabulo baba kangambe banamwe banamwe batutabula. Kendo kula omwana lese ku mwezi guno nokujja nokujja. Ati ka nafo tumanyi tuli pira buli pizi kiriwo kye tugenda nacho kwe gambya mbozi na enyuma. Obuzibu obuliwo mtu vuga supidi. Mwa mtu vuga supidi. Fajia mtu tuwalira kwa nafa wetuteka. Ya yeah, nenganzi by the way njagala nyo kufurumie nyimba. Nga kufurumie uluimba nga waluwe nsonga nga ilalu inama kuru. That's why nti wemba ndeso uluimba. Jino si kuchewa nila muna uchimanyi. Nti uluimba ugenda duli langa luteke teke. Kubanga ne, atiba gamba nti bugu bugu simu lilo. So njagala nyo taking a time. Obale teye chintuwe chirunji. Wewao. Kati sawa zino singangu kubuza the hairs. Orietia, balibatia, omukulu wa gamba chi. Biyona soro biku dama. Na jiavu lile miaka anga etane mabiga. By the way, siri nyomu runji mkubwa mbibina. Na ye. Era sina nyoliko diza kubeda mbibina bihidi. Chachibina chwa liwa ya obademu choka. Chachibina chenarimba demu. Poze chilala ya techa aliwe chitu wata andika une katongolo mtongole. Ngatena anze vice presidenti. Yeshi chwa liwa. Wechiri. Muero chwa liyo. Wendi. Wendi. Lwa kubanti mkama wangi ya genda mpolitikisi munangi. Na chukulekera. Na chindekera. Limukuona abona na cho. Muli na mubana bebaliwa. Grace Nakalema. Grace Nakalema. Farida Tabu. Jacob Onsari. Aba imbi banji by the way. Binano chilimu zi talanta. Muli mu talanta. Ne katongole abadde muyimbi oba abaddenga mukulembeze. Katongole enyimba nyingi ze muwandikide. Na ozimanyi. Owe buzabuza. Asi. Nafunye omumanyi. Mwanyi nanze kutumideko. Ozimanyi. The hairs, but. The hairs, Jerry. Oba uliza. Mba uliza. Na ye toba uliza. Sibaraba. Nenga, nangi njaga na nyo ilo kubira nga mbabonga. Kwa nilu wakubanti obuzivite tubonga. Tutu use kuchinyosi. Tu ingide na kayimba kashwaro. No gamba kayimba ke miunyo. Katia. Akayimba kukale te miunyo jali minji. Omanyi. BBSA no terifaina ne picha chanche program ebera yebintu ebiri real ebyaddala akamba okande tele miunyo nti banja abayimbe nyimba nga bawana abantu abenjawulo era nange nakuba oluyimba nga mpana ne munange atenze olwange ate lwafuuka ekizibu nenga manja okubye nyimba ne bawana olina akuba amerida olina akuba nyimba nyingi zibakubye eziwana okitegeera olina akuba oluyimba na ameria ene zigenda olina akuba Daniela. Nyimba nyingi nezigende za manya nyingi era nyimbo zimanya waliwo ne yayimbye zaka zake era nafuna ne tu nayo wananta baye ba musiba waliwo ne yayimba gundi zalina na gwe nyinyi oba mentioninza bayimbya manya genja luachi olulwo luava kwa buziba baze bantu bonna bayimba amanya ga bantu tekirina tabu kiri okay akyensoro kugana kiri kimu nti nafuna obuzibu buliwa nze obuzibu nafuna mu kusookera ddala nagenda mu kibiina ekyo the hairs batu twala abaana bali babiri nalina akavaawo ku YMCA wandege nga mazo kusoma computer mu diploma science nga mazo kusoma computer mu diploma science kati olwavaawo twala bwako ne tusalwa lo studio yali wali ku Lubumba Avenue yali awo yali Arinex yali agikoleramu. Na hiyo gombe chitone cha inaga na huo maru kusuma jangu uzi tukolechi? Tukole. Haa muna inangu uruwa mara. Biri ya ukuminesa tu. Ngoogenda warini. Nga nkuba kasimu nga muna inamalizi okusuma. Hiyo malizi okusuma jangu nga ngeida nga negata kuchibina. Batu tuwala abana wali babiri. Nzeno mwalo omu. Na hiyo kubambi mwalo yotumafu na chance mumanya. Tali active. Si tali active. Bino kati nkujira dala kuchinyuzi. Omwalo bali mwita Rose na tukunda era jaliye bamumanyi naye bambi tiyafuna nayimbira mugundi oyo mwana bambi talanta ye yasirana timadda muna mulizo omwana oyo mpozi ayita ono mukazi yayimba nalimanyi mukama bakole kati omwana oyo bambi waliwo ebizibu byagwa byasooka kuye tetwayingira mu kibiina nga ekibiina ekyo kirimu omukyala n'omusajja
Beba nanyini cho. Lutalo ne Sharon. Nengo mchala ya singa amanyi ya inase. Ye yaliyo mvujirizi. Yaliyo mvujirizi. Ngirani wagamba toja beira uto kolaji. Tobeira uo. Kati buzibu obwali wo tuba tuliyawo nga tuulira mwala batandiso mu promotinga bichibichi bagina batandiko mu promotinga tugenda owulira ebintu bitabuse bamugamba aveo simanya bichibichi omuvujirizinga yekengera mungo enti simanya era nebiitingana simanya kintu kyakoze kino simanya bichibichi omwana aleso buzibu simanya ayagala kuwamba bichibichi maka omukuru omukuru yayogerako ya ku bigambo bye wo mwana ensonga yali omukibiina era kyekye kyamugobya newaga omwana oyo alina ensonga ze yakoze n'omukulu n'olwekyo aveemu ngera agenda ati omwana n'agenda kati muno omwana oyo agenda nze nange saamanya osigalamu nsigalamu kati kyengeza kuga nti nali mwana muto ebiseeri kuba ese emyaka itano nali mukyali kana katona kuba kampasi wali mutongo ine makeup bands nali myaka wa abiri mugumu kati bwe tubalamu emyaka oli mu abiri myaka abiri mukaaga kati ajogedde kati newe sijongerako okay kati ebiseere ebyo munnange omwana agenda kati nze kye saamanya nte yabobwe biba bwe omwana amalogenda ate kati bayingizaamu nze mu nsonga kye nalaba omukazi yali ayagala kuwoolera maye bakazi muyina nnyo revenge ze mukola nkubuulira revenge kati munnange nali manyi nkubuulira revenge yaliwo oli omwana baamugoba nti yayagala boss omusajja omwana n'agobebwa kati waita wetabu nange bankonta kitinga era mama afuso yo wabako alibyo nabi manyi bankonta kitinga waluwa no yagale nyimba zo sima muandikire bichibichi byatandika bya nyimba nganaye munange ngamba yagalu nyimba kiye bino bichibichi yo sobolo wandika nyimba lwalavu bichibichi ngamba andiko luyimba ngakola de luwandikirani mama afuso ya lese gundi sinze simanyi to manyani go luwandi simanyi gwendi wandi mama afuso ya lese di alese di okola luyimba ngatola bya ani go wandi kuulira bwayimba because mbade manyaba wandisa byo namo mubifako ngenda duwandika gwendi wandikira ayimba atya zitonya sobola taze sobola ebisere bisinga omuntu ebisere bisinga omuntu kasabera ne sente asoro kugamba njagala kino okitegeera kubanga obuzibu tusanga buli bumu nti omuntu ajja kujja yenga alina sente ze yagambye kola oluyimba okitegeera kati gwe roja tandika nga sosola nti kati gwe batomanyi kuyimba sigenda kuwandika nti wulira obuzibu bwaliwo nti nali ntandika butandisa omuntu aba atandika oba weeguya ate nakava ku kampasi naawe obimanyi yala kasente nketaaga kati nendowooza byakunkola kadde akayimba nenkasiyimba kyoluwo tali awo waliwo ke nakola awo ne bakagamba kayimba kalungi bakayita yanneefuulira oli yambulya sitole empa sitole egamba bweti bichibi kyomuntu muli bufumu omuntu nakuyita musimaya nakola biki nakumenya omutima nze simanyi mpandika kayimba nkaweereza machu kamuweereza amaafuswa ekyaddako ngenda okuwulira aga simanya muweereza bichibi kyono guno simanya gundiwo sapotawo gwe owandikidde akayimba bichibiki naye oyagala sente meka bampeereza 5,000 ku simu bagenda okumpeereza sente akasimu ke naddamu owulira nga munaye ngenda okuwulira nti muka boosi banange owandiika bikibiki obadde okimanyi nti akayimba wakawandiikidde nze byantabula akayimba akawandikira muka boosi nga totegedde kuba bamanya senga bankontakiti nga direct bamanyira sigenda kukkiriza lwaki muka boosi oli mu kibiina ki lwaki teyajja kugwe direct n'akugamba nti mpandiikira oluyimba kuba oli wa mu kibiina olusikiriza n'obutamwetaagisa kwata sente nyingi oli mwana alagira mulagire lwaki ayita mwama amaafiswa nange saamanya kubanga okusookera ddala ffe twalinanga mukisa kutuukira na muka boosi nze boosi yandeese n'ekirala boosi tumulabula bingazeewo oluusi ku pefominga ffe tusookayo mu byala eyo mutuwa tufuna nnyo akisesi kati muka boosi oba omwagaza ki tuwulya buwulizi nti gyali ngaomanyi nti oli mukyala wa gundi kati example oyinza okukolagana ne bobi naye ngaomanyi babi gyali era ngaowulira naye nga tosobola kati mu mbeera eyo munnange nkizuula nti mazo owandika akayimba ako kagenzi wa muka boosi kati kye nakolanga ngenda nga ngamba luno bannange luka nga neesooka boosi wange ng'omubuulira waali awo waliwo wooteeri eri awo bagiyita geka motel by the way kyenjagala okugamba nti sazze wano kusinga naye nazze okukola ebintu bibiri okusookera ddala okwetonda ekirala ddala no ekirala okutangaaza abantu abamusinga aboogera ebintu byebatamubafe byetuwulira birala nnyo nanti nkugambye kiso kya mbuzi kirekerera omubaazi omanyi ngaomusi nekivunaana omubaazi ogende wa boosi omubuulira ensonga mubuulira nga mugamba munnange mami yangambye muwandikira oluyimba nampeereza ne sente ziizino awo kugeka motero kubanga nze kisinga okunnuma
Waluwe chintu chie abafumbo banu wanye entalo zaabu nene mvunani buwa. Ngatenze nali mwana mutunu omukazi akole bintu omukazi mukuru. Neye totavunani buwa mumbeira zino. Bosi buwa mubuli ila. Wena mubuli umayuwe ya ngamba. Mm-hmm. Weba lika sito ngambie kuna hatambula na agenda. Mbozi negu. Elevi gambo vya viva bitonu ngabuli jo. Natia, mm-hmm. Nemugamba na yemu, nemugamba, nemu, tangambia nti watu muwandi, nemugamba na waze doku muwandi. Kene sendi wazimpa denzi, liyo banzi mudizi. Nanga weba lika sito ngambie kuna hatambula. Embe ntandi ko kuchuka mu kibiina bichi bichi akasente kacha ingira ke bali bampa igwe ya boze embe kubanga twali tuyimbira bali nga lina akasente bakutwayo bali ne mitwalo boyimbo yimbira mitwalo bakuwa mitwalo nge ebili aho nzi kubanga ndola bagujjali ebili gujje gumu kitundu ngamba yee nakoze gwachi bino mbiba bule bane toseka kati munaye mu mbere eyo mukabosi nga yongera kumpereza bo message eridiri sweet bichi dibichi bichi bichi mubufuze chef nyabu mukabosi yatandike songa si nze olio mukazi mukuru ya, kugamba ye mukazi wa muno nawe gorumiriza ati mukuru wa myaka emeka bwechiri bwechiri kubanga na ya musingo obukuru oli yali mami ngatumuwe chitibwa gwenzo mutandiko oti atwe nawe sola mutandika titereza shalo ni yakutandika bwechiri nawe nokiriza nkubulira je bijja message ezo ebazi mpereza era ngenda ndaba bosi ozimulaga era nzimulaga ko bosi bosi we nazimulaga obutaluwao tuina je twali tugenze yebulo yaddayo ngakuba mukazi nga nanga nsindikira bavubuka nga bankuba okitegeera kati we bankuba banjija ko na masimu bamaze okunjja ka masimu anyina sisenga wanga mukubire nga nagenda ku mobile mane mukubira mugamba funye ne kino kino mpeza sente nga mpeza nga mvayo we nakumwangira ku social media nga mukama wange kino ne kino kibaddewo nayo kitegeddeko yanzira mu kimwe ojira ojira uandike nyimba tesi gwasinga okuandika oluyimba lwa Sharon luyingirira mu wao bamala kukubovudde mu the hairs nawo gamba kamulumye ngo oluyimba oba obuzibu oluyimba lwa Sharon luyingirira mu wano embere we yabeerawo bosi mugambye mubulida amazimanga mukama wange yandese mulaze message omukyala ndi bubi andi bubi kyakoze naye kuwerekeza bantu bankuba kubanga oredo mukazi yali asinga akasente yateka mwaka sente kati atenze gwe bagobye kati nengamba yi nenonya omukazi oyo we namunonya ne mugamba nyabo no mufuna namunonya sija kulimba ne mugamba naye nyabo ondete dobuzibu bade ntandika kutandisi bagira kunteka mu sente bichi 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 naye kati bino byontandise gwanete dobuzibu mpa yaka sente ntandike embera nange neji ye kubanga gwande te dobu zibu omayewe yangamba yanga uloza sente bazigaba webatyo aha ne mukazi onategeza aki kati ne neralikira mu mbere omayewe obera mu mbere bakuwa magezi manji kola bino bichi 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 olonyumiza ko bakatongole bachalibo muri daka abantu banji abamu bangambi bayinza nokuta lu mukazi bintu bya bakazi sibi yangu bichi bichi ne fu bora bintu binga bijja maulire obere sefu bichi bichi bingi bebayo byayogera kati mu mbere yonna chenakola chali chimu tusigaza yeda chikezo tano kati ensonga yali emuza chenakola nga ngenda nyimba lulode nali na ruwandi kadanga weru lina chusa buchusa linya okay nga ndeka osharoni one yali aganya okumpa sento rwalulira nga agamba hawo olimba lwamanyi olwensonga yaino yaine endoza inga yagala kulumya yaine chigendwa chinga yagala kulumya kati che yakola olwalulira ko wenti nga ndateka musente ndateka musente ne video yakola chi kati bye bintu ebimbye ne jusa bia wakola. Kubanga abantu wabikola mubu tamanya oba mukububusungu. Bwali busungu. Kubanga nange nagamba nimanya ninga kati nkomi wano newe nakola oluyimba luno nacha mukana atweka musende. Kati mumbere ekintu kyagenda wala ne kizimba. Ne kizimba manya ngome nene webera entono tevuga. Kuba waliwo olugero olugamba nti omukulu tasobya. Ekirungi ekyo kimanyi. Omwami ono yaku noluyimba naluzanyeko egulo tudingane. Tudingane. Sa producer katono nyaba tabaddeko obakubireko katono tumanye ensonga lwaki yakubye oluyimba luno na bubaka ki obugenderi David Lutalo. Bible tugamba, saba Daudi tudingane.
sana Nabo mwavu wenda sana walumya Ola mama sinzi zoga galwa Atipenzi zani atemenya Chino chingwa tenga chinuma Omu isi ndo msome so kweruma Ngaje tuliva na bande Tuva mchitu nyafe Yeah. Echisokera dala yeah. atudingane lwero oluyimba yeah. naba ko poster yeah. ngotadde okulika abantu babiri gwe ne Lutalo yeah. nze nendawozo bana kolabo by the way lwaki wa kolabo oto anti kati kiringa ono okene cha noyimba oluyimba ngo yimbira mu 7 ari kati mu 7 ayinzo obutaba ko okola poster it's just cha art cha art it's art lwaki wasaze wa kuyimba oluyimba oluvanyuma gwe myaka 5 okusokera dala Nti sigamba abantu basinga sigamba nti wambadde bubyo banyine embera gye natuuka mwenzi munedda kuba era nawo ndaga sechikoli gongo tuka ku stage abagize abalutalo ne bakujjayo nga tekibangawo era mamuli mwandi badde era mugakuba yinza alabika bwe nti mukama mpadde omukisa nkumi nebwa kuba nti embera ebadde we baddemu embe ulira embera ebadde we baddemu nti mbadde nga waliwo byenfiirwa kati ne ngamba sengo bubuzibu tebwali wate nandi badde nfuna bingi ekisookera ddala mbadde nga mbole wakatugeza nti waliwo baddewo shezimu ng'omuntu agamba nti agenda timba benzi Lutalo wa mulako na agamba boyo kwali abayimba kati omuntu agenda okuwa wa benzi nani omuntu agenda okuba wa benzi nani atwala Lutalo okitegeera kati ekirala nga abantu banje ya ekya tuliba uyo atakuleya mujja mchalo bakujja mchalo chokandi musajja wa wali kawempe rugoba okitegeera atabanja ku mchalo naye ebyo kujja omuntu mchalo cha mirundi mingi ndasi no omuntu okuteka mu busente bwe ngabubu aba kujja mchalo tebazinte kanga mu omanyi sichi chobenache nanti najja naye nakolera yo luyimba chi kati zinoze haga wazikolera wo najikola mvudde era bantegedde mvudde yo ekira kyenjagalo gamba si kirungi kugama muntu byatakola aina chi yanyamba ko ngo omuntu nti naye gira experience mu kibina che nesubira kwera abantu amwa banyambi nga Dr. T mu seconds akade katuwedde ko wetonderero talo nchimanyi chosi ngo kwa okusokera ddala njagala okwetondera muganda wange David Lutalo yewona wala bawe namusobya byamanyi byonna bye nakola ebituufu n'ebitali bituufu ne bafaani b'embeetondera neza kyensaba kiri kimu nti fenna tuli baana bannambi tuli baana baganda enkukwa tezinyuma mu music industry kubanga nze olwedde ndi mwana muto nyina nanga b'okulabirira ne fiche yange kyagenda maaso so nze nyiga twesange twebongeko oli wamwagalira mukazi anti kati ogera polite ekimala soko oleke ensonga zino eri nti kiruma nnyo omuntu okwogera ekintu kye kisinza okunuma n'okundeeta wano Tiwa muntu ainzo kusibake ekintu bali bakusibyeke ekintu kati bwo nechikutambulira ko ebyo kutusibako tusoke tubiteke bali bezi mumbere no kyenso rubaga akiri kimu nze nganze omuntu waba yetonda koza musajja tafuka mira anti bulira omuntu waba yetonda ndi musajja omuntu waba yetonda tanyonyola biki bino ne bino yes era lwakuba nokuyitira muntu gwe wakoze eki gwamboziza naye nganze nsaba wonna we namusobya ansasire wonna we namusobya ne bafali bonna mbetondera kubanga edini yetugamba kusonyiwa kitufu kubanga edini teri edini egamba nti tosonyiwa tokola bichibichi naye kiri jali sisobola muka kanti obansonyiwa tonsonyiwa nenze nkoze party yange nganze kubanga omuntu nga twali tubaddeko omuntu esanga twebuuza juzi walo show we twali nganze nzira ko mazima yagana okunkwasa akazindalo naka woli omuntu okitegeera sigana naye kati gwe nawe kankubuza ekibuuzo owagira abantu basigale nga bawalaggana obo yagala abantu bazze wamu kale njagala abantu abazze awamu era kijja kubeera kikulu nnyo Lutalo singana abakusonyiye lwakuba naye kyalowooza ekyamukolebwako si kitono munsi ekyawula emikwano giba sente n'abakyala ife abakyala ekitwawula omwami sigenda kusukawo ekisembayo Waluwo mwala bambi gwe nnonyo oyo Rose na Tukundo oyo mwala oyo future ye bambi yadoba ninga ateli muyimbi mulungi nebi ebintu ebyo nti abafumba watu lwanyisa filimu zaabwe ne tuzigwamu twali bato ne kati munonye era nnonye ko na nyina studio yawe kamocha bajita jam records yenyabo era ne studio yakoze video eyo nze bucyana tani ko kuyimba video studio yani musula bulunje have a good evening DJ Janje ewa gidwa Baby, tuni ya jeli, awa toko betaga